mu kibiina ky'ebyobufuzi mukwatagana era buli muntu aleeta contribution ye. Mwami Kyagulanyi ekitundu ky'e Buddu yakijjamu mu kalulu akaggwa. Ebitundu bingi ebya Buddu teyabituukamu era n'ekibuga ekyange tekikuba mu lukuŋŋaana yakiyitamu Kuutwe kubanga twalina takiti okugenda ewala eyo. Twagenda okudda mu kibuga nga Mbirigo. Waliwo okwewala kw'amaanyi nnyo bwe muba n'omukulembeze wammwe nga yabakulemberanga Honorable Kyagulanyi bwe yali mulina obuvunaanyizibwa omusitula, omulinnyisa, okumusuusuuta, okumutaasa ebijjagawanye n'okumulambika n'okumwogerako bulungi eri abantu. Omulimu ogwo twagukola ffenna. Omulimu ogwo tegutegeeza nti gwakolebwa abantu abagukola kubanga bo baali bawuliranga banafu nedda n'akamu. N'olwekyo ekyo kibeera kibiina kya byabufuzi, ekitambula kityo kibeera kibiina kya byabufuzi ebeera Carrot. Nze ndi memba wa kibiina kya byabufuzi era bwe tuweebwa obuvunaanyizibwa twasala ebibanja tukolagana ne bannaffe bangi nnyo, mwe mugende wano mwe mugende wali. Ekibiina kya NUP tekyayina ssente nti za kibiina zaawamu naye abantu okwewaayo abamu ne basinga ebyabwe ogwe mulimu ogwo. N'olwekyo njala okukiddamu nti statement ya president nga teyali ntuufu. Be baleeta babeera baana bato batwala ku ssomero nti gundi nakujjanga ewaka ne mutwala ku ssomero ne nkunywesa ne ku bboto. Omusajja omukulu ali mu myaka gyange naye bakyandeeta buleesi. Parliament kino kisanja kya kusatu. Singa nali njagala byabufuzi byakuleeta kujja buzzi nandibadde siri mu opposition, nandibadde ndi mu government. Kubanga kyangu nnyo okujja mu parliament ng'oli NRM okusinga bwe kibeera ng'oli mu opposition. Yensonga lwaki NRM erina ababaka bangi kubanga erina obungodira bungi bwekola ne babundugula mu parliament. Ekyo ndowooza kyali kikola kya butawangana kitiibwa. Naye era njala kulowooza nti kyali kibuguumiriza eky'ekiseera ekyo kubanga ebbugumu lyali lingi niwalaba. Naye ndowooza ezo ze statement zinakolebwa nga tuli mu kwekumaakuma nga ffenna enkuba etukuba nga buli omu anoonya weyeewogoma tusobole okutabaala luno olwawamu. Kiba kyabulabe nnyo omuntu yenna mu kifo kyalimu n'obuyinza n'amaanyi g'alina okulowooza nti kino kintu kyange bw'oya. Olulimi olukozesebwa lwa bulabe nnyo. Omuntu yenna mubeera mu byobufuzi nga yogerera mu first person singular nti nze kinafuya nnyo ebyobufuzi. Ebyobufuzi tutambulira mu third person plural, we, us. Naye nze ndowooza nti simanyi oba Honorable Kyagulanyi bw'omuddiza omuzindaalo n'omujjukiza nti yakyogera bw'atyo akakasa nti ddala ekyo kyakkiriza. Nayinza okulaba nti yakola nsobi. Okye neewuunya ku kibiina kyammwe Honorable Mathias Mpuuga, ababaka banno ab'ekibiina mbakyaza twogera tusinkana oba waliwo olulimirwa gwe nno kaadi bajja kujjako kaadi tebajja kuwa kaadi gwe nno oyogera bajja kuwa kaadi abalala beboogera mu kamera nga bwe ndi naawe sibe bajja okunyumya naawe nga bali ku kamera. Owaaye mbadde n'agamba kimu kaadi nkyagyetaaga. Kaadi mu kibiina kye NUP egabibwa muntu esinziira ku merit busobozi. Kaadi kye ki mu kibiina kya NUP? Nze nkubuulirwe ko tobiwulira naye bangi mbawulira waaye kaadi nabyogedderwa kaadi. Ndowooza abantu aboogera bwe batyo nange mbawulira basobola okusonyiyibwa. Lwaki? Nesooka oteeke ku minzaani beebaani. NUP mu ntandikwa yaayo nga bwe yatandika n'abakulembeze be yayisaamu baava ku mitendera gya njawulo. Waliwo abamu nga bwe lusoose okukola statement y'ebyobufuzi olwamala ogikola n'alayira nga bwe gusoose okutomera ebyobufuzi nga tabeerangako mu mbeera yonna yakusunsulwa, yakusomesebwa, yakubangulibwa mu byabufuzi n'okutegeera nti abasinga obungi be bateesimbawo abatono be bakola ki bebeesimbawo. Bw'otegeera nti abasinga obungi bebeesimbawo tosobola gamba nti obulamuzi bwe obw'ensonga businziira ku kaadi. Obeera nga agamba nti waliwo obujjulula obwongo bwo n'obufuula obw'okuvuganya n'okubako akalulu. Omunnabyabufuzi yenna ajungula obwongo bwe n'abufuula bwa kaadi
ndowooza bawabulabe si eri ekibiina naye neeri abantu bayagala okulembera obulamuzi oba judgment ya munnabyabufuzi yenna yandibadde yeesigamye era ng'esimbye ku nsonga mu bulambulukufu bwayo bwebeera mu byabufuzi bwebeera mu mateeka bwebeera mu magezi aga bulijjo amazaale era ng'ozaawula nti eno y'ensonga